Njagala okwanirizaako mu love story ya Sister Allen ekitundu ekyokusatu. Ekitundu ekyokubiri we twakomye nga yabadde atera kayita kazungu kamaaka akafalansa. Ng'agamba nti akafalansa ne sister we nga bamulese Juba. So be bamutwala, jjukira okugenda e Juba yagendayo ng'agenda kuyamba ku munne eyali omuzito ate ng'agenda mu nsi engwira gy'atalina amuyambako, talina gw'amanyi. So ono n'ajja amwerekoleko ng'omuzungu yasabye. Omuzungu yasaba. So babaddeyo amaze okuzaala kati bakomawo ekyaddondo. Ekitundu kino oba mu show ey'olwaleero nga tugase love story eno ekigula luggi, tulina ekibuuzo kye twagala okwanukula nga twebuuza nti ne baggaayi baggwamu ensa. Bwe nnoonya ekigambo mu luzungu katukozese eky'Oluganda, katukozese eky'Oluganda. Nagamba omuwala oyo yaggwamu ensa. Omuwala oyo balina ebigambo bayinza obbawerekerezaako. Oyo omuwala oyo omuwala kigaali kyabayiga, oyo omuwala kibaafu, oyo omuwala malaaya, oyo omuwala kikuuzi, oyo omuwala wa layisa ali chiipu, byonna ebigambo ebyo nabyo bamala bikuŋŋaanya ne babiteeka ku baana ab'obuwala. It looks like abaana ab'obulenzi bo bagenda balya butaala, tugenda tulya sho, twekubako obwekubika fufu tuti ne tusigala nga tuli kiriya, gwe bagamba kiriya walla. Gwenno Moses weefuge. Abayisaidi halo. Kati oli awo osinika gakyali kano obula njia kukuba. Heya mukwano eri bannange, like to the Christian community, God is good all the time, and all the time God is good, and that is his nature. Wow. My Muslim community mu Luganda ebeera community, to all my Muslim community, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Njagala okubanga nkwagaliza ebirungi ebyerere, olina okuyayanako omutima gu, wallahi nsaba Allah kikukolere naawe ogambe nti hey, ng'ate kyekyo ng'akigusizza. So nze sozimu okukyana eno tubeera mu love stories, njagala nkutwale mu kigula luggi. Question: n'abalenzi baggwamu ensa? Abaana ab'obulenzi nabo baggwamu ensa? Mukwano, mwali mubaddeko ku kitundu nagamba mwana waani oyo gwe bagamba agenda omuwasa nti mwana wa gundi mugamba oli avuga MP nti ye? Ne batandika okuyimba obuyimba nti amere zinsanze. Oba buli bumbeererawo, nze okuba n'oyo mbeererawo, nga batandika okugamba oyo azaala mwono n'oli, oyo akola ogw'okuzaala nga bw'asuula, oyo abaali mwensa, abaali mwensa. Oyo omusajja omulaba akola kimu kuwakisa, kwebaka n'ono gwa ate omusajja oyo teyeemanyi. We kagenda kagenda kazunza obuntu bwako, buli we kabusiga waloka, buli we kabusiga waloka. Naye akola ekintu eki, kwebaka ku baana b'abandi na kubafunyisa mbuto na kuleka awo. Bwe bamutenda ekyamuliibwa, bwe bamutenda ekyali wajjala, bw'avaayo n'omutwala eri ewantoni, mugende ekisoga, mugende kaliiti, mugende mu nnyendo, nga buli gye yayita gye yasomerako bamutenda. Waakoleddeko mu bitundu eby'enjawulo bamutenda. Waapangisizzaako bamutenda. Oyo aba akyali mwensa. Omulenzi nga tuzze tubadde twefulukuta, olwo essimu eyinza okugwawo n'ogigenda mu butanwa, ne bakusanga ng'olina conversation. Nze Beatrice okuva mu Dembele Properties and Associates. Bakasuma baffe tubeebaza okuva emwatandika tulaba ku screen zammwe, ku masimu gammwe mutuwagidde. Abasingayo munkubira amasimu, mumpita Kiwawu Estate. Kituufu muli batuufu, n'ate nnyongera njagala nnyongera okubawagulamu. Kiwawu Estate, yes, n'ate si ye kampani. Saagala olaba eddembe lyo ogamba ati eddembe lyo y'ani, ate Kiwawu Estate y'ani? Kiwawu
poloti zaffe z'ekiwawu yekiwawu estate eri awo naye kampani yaffe bagiyita Dembelio Properties and Associates ng'era w'olaba ekigambo Dembelio Properties and Associates for quality and trust era nkakasa abatulozezaako quality and trust mbaletedde ensangi kilomiteji okuva ku main zonna poloti ziri wa 5 ku 10 5 ku 10 naye mbaletere nakirebe era kilomita eri egi okuva ku kkubo era poloti ziri mu 5 ku 10 5 ku 10 tukubira ku namba zaffe era engeri za bulijjo zentera okubasomera ku Airtel so tukubira ku 0752110514 oba notufuna ku MTN 0760764386 njagala mukuba akafaananyi ng'ogenze mu ssimu ya bbaawo n'omusanga ng'alabika nga musajja wa kitiibwa mulenzi wa buvunaanyizibwa bw'omulaba naye ng'engeri gy'ayogeramu n'abaana ab'obuwala mu WhatsApp ng'omusajja ekitiibwa kye kyonna kyonna akisse yeegayirira oluwala no kati bugojera nga banembabuliro okwegayira kyali baddawo naye singa mbalaga omulenzi wange omwana ow'obuwala gw'abadde yeegayirira amudaaza amufukamiza oh! N'agamba nandigumidde ekyo kyokka kyokka mujjukirako omuntu yatuwa love story ng'agamba yasanga WhatsApp messages z'omusajja between him and different girls n'abala abawala abasoba mu 10 1 2 7 8 9 10 ng'abawala basoba mu 10 ng'agamba I can't forget that obala okuba kyali kikwata ku nze musajja n'agamba guys njagala okubabuulira mu leave alone messages ez'obukaba messages ez'okwesirwazaamu n'agamba nti ng'osobola okusoma conversation n'omanya nti ono omuwala yamulya noono baasula ekyamuliibwa ono baatundula vani n'akugamba bonna benjogerako ng'obasanga mwebali abasoba mu 10 n'agamba nalina omuwala eyali asinga okunkalubiriza naye namusonyiwa kubanga mu bonna be nasoma messages zaabwe ate ye muwala gwe nalaba ng'alimu empekemera cause she would even mention nangani kakati omukyala obwe agwa ku conversations zino omukyala kakati ebyo byogerera luddawa olusajja nga lulinenge gye lwakukuta kukutanga omuwala gw'oli mu kudedeza ono ali mu maka geja agali official ne gyakukutira omukazi bwe yeemuwulamu bwatinaga kati agenze mu ffumbiro omaika oyo omusajja aba ali mwensa n'olwekyo njagala kutegeeza muvubuka gwe ojja kukola ng'olina ssente abasajja balowooza nti kola ssente osirike gwe mulamwa njagala kutegeeza eriyo abaana ab'obuwala nga bakimanyi bulungi nti omulenzi oyo mu bya ssente alina naye talina kitiibwa abamuwulira bamuwulira lwakigambo eki kubanga alina ssente ng'ogyewo ekyo tewali n'osanga abakozi getman ne shamba boy basinkanyaza okukamente bonna batudde nga bagamba nti mbabuulire wano nkolawo bwasikaali naye omusajja ono ansinga kintu eki ssente ng'ebirabyo byonabyonabyona omusajja tali mu nsa mukwano okugenda ng'ozaala mu ono n'oli munnange olumu ne bw'oba obalabirira tukusaasira kubanga tukulaba nga tojja kisasteininga naye katusooke tubeere ku kyokubazaala okugenda ng'obamansa bumansa nze Mercy Bera Kangume owa Mercy's Quality Beddings esangibwa Nansana ku masitoowa beddings zonna ebikwatagana n'ekisenge ng'amasuuka ag'ebika byonna ebyenjawulo bed covers ebika ebyenjawulo mubiri mutono mubiri munene nga blankets ebika byonna ebyenjawulo pillows ez'omukka ze bayita fiber pillows pillows eza sponge tuyina mosquito nets ebika byonna ebyenjawulo ebika nga 12 n'okusoba ne tuyina carpets ebika byonna ebyenjawulo bathrobes tutunda nightwears ez'abakyala abasajja n'abaana curtains tuyina doormats ebika ebyenjawulo tuyina cushion pillows abalina decorations tuyina cushions ab'entebe abadiringa ne furniture waliwo cushions zaffe zetutunda nga ziri already made tutunda bintu bingi byonna ebikwatagana n'ekisenge generally ffe abadiringa nabyo Mercy Quality Beddings esangibwa Nansana ku masitoowa tuli makati ga Cheap Hardware ne Shell petrol station opposite ne stage y'ekyebando
wansi wa Epic Mote. Enamba ya fe erine ku WhatsApp eri 07 08 70 21 98. Njidamu 07 08 70 21 98. Abalenzi nabo baggwaamu ensa ne bamanya nti omulenzi oyo mumulaba yali badde muntu mulungi nemba buli talina mukazi gwawangaala naye nina gwe nali mmanyi. Tetugamba bannange kiki ekyatuuka ku musajja ono? Omusajja ng'alina amaka ag'ekitiibwa. Bye njogerako mbyogerako kuva nga nkyali mu primary n'okutuuka olwaleero gwe mankuwa latest updates. Omusajja oli talina mukazi gwase tolinze naye mu maka. Nga bonna bawigira ne bagamba nti omusajja omulaba alina ssente ze. Omulaba nga musajja ali presentable, bw'omuyimiriza mu bantu n'omwanjula nga balo, buli muntu agamba nti owaayo omuntu yafuna omulenzi aliko omusajja. Naye ng'oli omusajja olw'engeri ze okuzaala obuzaazi, omukazi aba yakatuula mu ddya ne bamuleetera akaana, ne bamuleetera akaana, kwegamba ne basomba ne basomba. N'okutuusa olwaleero talina mukazi waka. Ekyamuyamba nti amanyi okweyongeza amaka ge, oli omusajja nkutidde. Era oli ayinza okugamba bakyere oba luyonjiyonji lwemulumutabula n'abakazi. Mukwano, tonjogeza bintu kubanga byenjogera bayinza okubigwako ate ng'abammanyi obulungi bonna bamumanyi. Naye tatuuza mukazi waka. Buli muntu akugamba nti oyo omusajja omulaba mumulaba kubeera mu masimaati, mu masuuti na mmotoka z'avuga n'amaka na sente z'alina, temuli musajja. Si nti tawera mu kisenga awera, simulyangako lipooti mbi ku nsonga ezo, naye nga bakugamba oyo si musajja. Si musajja gw'osobola okugenda otuule ofumbire olw'engeri gy'azaalazaalamu ng'agenda amansa bumansa. Njagala okukwaniriza mu butongole. Naawe bw'otuula awo, waliwo lw'otunulira history wo nga kablaza. Walai history nga jude stains, bwe luba lugoye nga lujjudde amabala olwa history azaaye tobeka mu lugoye olwo olweru. Abakubuulirizaako ky'ova olaba okyusa ebitundu naye era abafuna omukisa okumanya ebikukwatako, kasasiro mwereere teyeegombesa. Omukazi olumu akutunuulira ng'agenze mu ssimu n'agamba, wait, ono bba wange tanga ono omuwala kyono, ono omuwala sigundi. Ayita ne banne ababuuze nga tababuulidde ensonga naye nga bagamba mujje, ono omuwala omumanyi nti yaani? Kati naaba ng'ono yeefula atamumanyi, ne bamumunyonnyola n'ayongera okukakasa nti omuwala gw'alabye mu conversation ye n'omwami yeye gw'abadde alowooza, naye yasoose ne yeefiisa aconfirming from another person. Nga wallahi bw'oweyinga abantu babiri n'ogamba nti omusajja bwati bwasse okutuuka ku leve eno. Munnanga abasajja naffe ensa zituggwamu. Era abawala batuuka ekiseera ng'abakazi basalawo kukuula bukuuze. Engaba zirya kubanga babasibe bazikukasa okuzikusokoolamu naye ng'ebisigadde n'abaana ab'obuwala gye bali nga baalagala obufumbo. Naye nga olw'omusajja ajja n'agamba nkubuulire, n'aluwaabwe njagala eddya naye bw'abanga Mukama yoonazze kanjira nninda. Kaninda okuteesaako kubeere nga bwe kuba, kubanga kuno si kuteesaako. Mukama nedda si ono. Nga bamubuuza kiki ekigwana kubanga bo baba tebamumanyi kiki omusajja, ng'agamba sisobola. Oyo aba ali mu ensa, kankutwale mu kitundu ekyokusatu nze soozimmo. Bw'oba weetaaga ebibajje eby'omulembe, Aisha Najemba Furniture Mart ye Banda, ffe ansa. Tukola buli kibajje ky'omanyi ng'oggyeko coffin. Tukola entebe, ebitanda, emmeeza, sideboards, TV stands, furniture w'amafumbiro, nga byonna bikolebbwa mu miti egyalagibwa. Ku Aisha Najemba Furniture Mart ye Banda okkirizibwa n'okusasula mu kibanja mpola. Okumanya ebisingawo, jangu ku showroom yaffe gagadde esangibwa e Banda opposite n'ekipande kya Nabisunsa Girls, oba yogera ne Hajat Aisha ku noti 0705 96 94. Noti 3, Aisha Najemba Furniture Mart ye Banda, abeesugwa mu nsika ya furniture. Bandike Sudani mu kazigo. Bandike Sudani mu kazigo. Jukira nfuse bosi ledi. Ntunda. Nijja wange Uganda yeeyagala. Yeah. Ngamba. Kisawe. Nina kufuna bu investment se Uganda. Nintandika kugula. Nasoka kugula nga mbuzi nga. Nasindikira tijange. Sente ngaluwa mwami.
neiba awakao yali mwami mwerufu namusindikiranga sente nazijjayo nebangulira embuzi nebangulira ente Sudani nabalayo nti nafunayo ebyo nafunayo ente nafunayo embuzi nafunayo ente eziwera kakati tunda chipsi nga nina embeere tuzaabasajja zipanga layini njukira nkolera ku bbaala ngesimu yange evuga ngeringa eyateero kampani ngaakasajja nako kali kaali ne muliba bannange naye tekaali kenzi omusajja yali simu enzi bannange ate nga naye alina emboba terimu waliwo omusajja ngajja napakinga yali akolamu UN napakinga motoka yenantunuya lusinagamba ayagala chipsi wenziwa omuwala ozitwalayo ngagamba njagala oyo yaba azireeta ngazitwala ku motoka ngangivumi sometime njagala kwogerako naawe ngaate wentunyumirawo tayagala kwogera ngasiika namugamba kati ate nga tugangamba just want to look at you ngambeerawo nga naye atunulumala nga kusibuzaaya 50 pounds emitwalo etaano 50 pounds ngamba zino zabeere kati nga nooli naye Dennis ajja napaakinga eri nga ku blue house naatunula eno omusajja aluddewo ogendera kusindikira misejo yonka aluddewo nyawo ayagalawo ki banaye netaani kufuna nga pressure kati waliwo omusajja omu yali musajja mukakwa maye bagamawanga mangi nnyo ye Sudani naye nga befuula Abasudani baagala batwala baagala okutiisatiisa Bannayuganda kayiga olusudani lwennyininnyini luli olw'Abasudani kati ate jjukira kaddugavu kabafittinga bulungi kati okakusanga ne kakutiisatiisa ogamba hakano kasudani kennyini nga naawe otya akasajja ako mange naye agamba ataafuna asobola amagi naki simanyi naasuwa akasajja nga kajjangawo nekaleeta owacutex nekamugamba oyo musiga enjala nebasiga enjala obaoliawo wengoye ngaaleesi ngagamba bagambye londaku nze nga nange enfayo nga nondaku oliaoliawo wekiri aleese ngaolonda maama akasajja kaabi kampanga ebintu naye nga tekagambangako nti nkwagala naye banaye akasajja kali kaali kasiyuufu Kadenis kaali kasiyuufu naye kali kaali kasiyuufu banaye nga tusaana kakwebaka nako kali kunnagaana waliwo abawala baali bakola mu bbaala eyo kale baali beeryamu baali bawala Bannayuganda nga balabika bulungi nga beeryamu kati ngabamusajja oyo akwagala ngaakutaddemu sente zennyini ngambagamba nze tanjatulirangako nti anjagala nga bagamba gwe lwaki okkiriza ebintu bye eno yatutumye natugamba akwagala era ayagala kusinka naze nga ngamba ye ajja kinneegambire ngambi tabyakusaaga awo nno tudde mu 2022 gati ageekutte ecovid kekale neyabiddo banyumizaako enfa ya maama wange mu 2014 eyo maama wange yamala naafa 2014 saa muzika na muzika nalina akagenda Sudani munasonyi obazi emabega kale era byaliwo ebityo naye kama nsonyi bambi ne maama wange nsonyi obutamuzika kuba saaliwo ate nali mu mbeera mbi n'oli sisita we nga sobola nafuna zisaza tiketi kale era naera mwekuze wenti nzize nenongosa kamuli nengisiba talazo enetonda manye emyoyo gibawo nga gituwulira neera Katonda yakulembera buli kimu maama wange saamuziika nali eyo ne bagamba afunne kale bwati mumamina kati 2019 emyaka egy'ebiri ebyo munaye nga akasajja kasindika nga ntuze nga nkwata bintu akasajja kasindika birabo nkwata birabo
birthday and I always celebrate my birthday on 12th December. Birthday yange ngetuuka jukira wali ndi kati mukukutibu mu kasenta manyikidwa andi chipsi banange buli omu bankolera birthday baba makunale akasajja ne kagenda ne kaleeta ebirabo omanyize nyeno ze champagne ze baleeta mu bbaala waliwo ne bbaala zetutera okugenda mu ababeera ku zi high table bazireeta bazireeterako buno obuliro lero baleeta ebirabo nga kuliko champagne nga zonna zijjirako buliro liro nange nga kuliko birthday my princess nga ne gayiwa nga ali wali musonda atudde alaba Dennis ngamba leero lino bukyanga gankutuka gankutuse nga mulimu obugatto bu high heels mulimu obuteeteeyi mulimu buhandbag nga ebirabo bingi byalimu byaliwo kale byali bingi nga bigibwamu ndabirabo bingi nga binyingwa ebintu bingi kyenkugamba ng'ebintu bingi nga mulimu obu handbags nga bungi nga mulimu obuleega nga bungi kale lwakuba obuleega yali tamanyi sayizi yange yamabeere kubanga nagisigatta makumayo naye nga bingi nga bingi namisozi nga babituuza wali ebirabo nga champagne tugisumulula nga tugikuba ayingize muno nnyo omwenge nga ndi bulala nnyo nga sinza oli gwe bajja mukyalo bajja omuvubuka nga ali wali asirise kati ono kampa birabo yalowooza nti nnyuka naye mukwano nanyuka nyingira mmotoka ya Dennis Dennis agenda ngamba ani yakuwadde ebirabo bikibiki lwaki nagize birthday nenkuwa sente za birthday nabala ne bakuwa eza birthday how many men gave you money for the birthday maana omusajja nayokayomba yayomba ekiro kyonna kyonna ate kyekira amasasi gasula gavuga e Sudani amasasi gavuga twali tuliranye ne Blue House naye ngugalaba mu bbanga gamyansagati naye ngaomuvubuka tasirisa emugamba bannange nangamba nyinza okukasuka gwebwebwe ne bakuba amasasi nofa nemugamba nyamba baneyimba nga bawanyisiganya maloboozi mu buzigo munaye kakanamu naye kakanamu naye muno mulekeeyo munaye tuli ku kyeyo musajja nga wuira engamba no naye ajja kunzitira ku kyeyo kino ate bwaziba nga bukya nga nzira ku mulimu abaana bawaata bumwadde nga bulijjo lundiire sikejjo kumbe mukama katonda ayina kyantekekedde bandi awo akola olunaku olwo lwennyininyini ekiro ekyo wenali nnyumba ne Dennis waluga yeyakuba essimu bwakuba essimu engano gikwata jukira yali birthday yange Dennis nangamba kwata essimu neŋŋaana kwata essimu neŋŋaana nagikwata namugamba hero oli naye namugamba hero omuvubuka ne Dennis namugamba oyagaza ki mukazi wange kuoli musajja namugamba mukazi wo okuva ddi nze yangamba talina musajja nze bbaawo maama katwaba ekyo ekitundu bakitajjebere nali nayiseyo k'emisana nga nabadde n'oyo omusajja omusajja nga munene ng'akola mu UN ng'alina ng'abamaye ng'alina ssente naye Sudan waliyo siriimu nabo bona segatta nabo segatta nabo naye oyo ye sente zaali zigenda ku muntu azantundoyi naye vanira naye kuolo tetwakikola kati Dennis ate naye yalimu ekyo ekitundu kyennyini ng'aleesa emmotoka ye gikanika Dennis andaba mu restaurant ejjebere nali ntudde n'oyo omusajja kati mwena nalaba emmotoka ya Dennis waliwoawo omuwala gwe neegulako omukwano mangu ne mugamba nkwegayiridde gamba yegwe Farida nyamba nzija mbuzi buno nangamba gamba yegwe ne mugamba gamba yegwe Farida era omuvubuka ayina wajja ono nakubuza hu ayo mugamba I'm that woman's friend my name is Farida nyamba ngenda kuwa ina kuwa senti mwami sozi omuwala yanyamba nali tudde n'oyo omusajja omusajja yakozesa mulyango mulala ogufuluma oyo akola mu UN ono Dennis yafulumira mu mulyango mulala najja nga nakamala okuwa lekitya omuwala omusajja n'abuza omuwala hello
kati ye dance ya soka nabu okola cheno kwanze I came with Farida. What is Farida? Kwanze Farida is there inside the restaurant na inga mba nina msaja mlala na ingo mwala nalimu yesu usi na ngamba Farida tugende mulabi netu ingira munda na wuzo mwala hello how are you mwala na ina mwala still stick smile okay how are you nice to meet you Dennis I am Farida Alen is a friend na msaja nasika na kaa guhotamu latunga hakonto zeno kumbe mwazeno we came here to eat lunch katila wa msaja wa yogira kusuminagama I was with that girl in Jebere mama omusajja n'angamba obadde onnimba nti oline Farida kumba olina ono omusajja mwagenze n'omusajja mwagenze mubwenzi omusajja n'agenda n'ajjayo fooko kyokka obudde eno balikuba amasasi omusajja ng'ayagala kufumita fooko mu bulago n'angamba wakiri fena tukufiirwa n'angamba fena tukufiirwa nemwegayirira omusajja teyanzita n'annyamba kati navayo kumacheo wenga ngambi sisobola kudawo n'omusajja ndayira mu Katonda kumbe ne Katonda ntegekedde nti kati eno ye endi yo mu Sudan nzirayo ku mulimu abaana bawaate obumwade nga bulijjo twali tukola kuva ku makya paka lukiru nga tukola n'emisana muna tusiiba tukola mwami nsweza akasajja kampanga ebirabo kano kenalinga kali kangamba nga kamitinge neŋŋaana kano kuba kali kadukulu akali kakaku bannanga omusajja yafuna obusungu nze simanyi gye yajja busungu waliwo kasitoma yajja n'ayimirirawo netunyumya ng'ayimiridde awo ndi mukaliza chipsi netunyumya akasajja oba kali katamini akasajja kajja omusajja yakuba omugere fulampeni ya buto fulampeni ya buto neebuuka mu bbanga waliwo bano ababooda yali apakinze awo webati mu kikuku buto n'alyoka amuyikira mu mugongo ye naali ayambadde jaketi buto n'amuyikira ku nkoona naye buto wa chipusi omusajja yakuba enungu akasajja ne kangamba bukyanga olya ssente z'abantu leero ezanga ogenda zisasula bannaayo mukazi we nali mpangisa ekifo yangamba Allen dduka naye dduka ng'okimanyi otasabulamu mwami sozi nadduka ate Sudan ebiyumba byayo bazimba ebisaakaati byemmuliye bazimba ebisaakaati byebimulimuli bebati mmuli zinyinza okunsuka emmuli tebazimba nnyo bisaakati ntino kale era oli agenda ozimba ayinza ozimba ekisaakati ky'amatafaali nga kigumu bulungi kiyimiridde naye nga munda waliyo kayumba kasubi naye ng'ebweru waliyo ekisaakati ky'amatafaali kirikona bulungi nno n'ebino ebigiraasi ebifumita naye nga bw'oyingira munda ennyumba erimu kayumba kasubi naye nga n'ebyo ebisaakati by'emmuli bingi kati nadduka obulongo ne buŋŋamba butukira ewaka bagenda kukwata kuba ewaka ekisaakati kiggale ekisumuluzo gwakirina olina kugulira obubeera otwala budde nasanga ekisaakati ky'omusudani gwe simanyi nga kiggule nebbikabo ebbisi muli nenyingira munda nenebbika ennyumba y'omusudani nempita mu nyumba yali yattaka nengerimu ebisenge nenyingira oba naye ekisenge kyali ky'abaana oba kyabakumi mpaka wansi w'ekitanda nensirika omusajja yayingira ekisaakati ng'ayogera olusudani jjukira bo balumanyi bano abannayuganda abaluddeyo eyo abaava e uganda ne beerabira nti bannayuganda naye ng'agamba mbuze ndi Sharamuta anti Sharamuta malaaya malaya leero njagala malaya eri muneeno musajja n'amugamba sebu muno temuli muntu ayingiddemu ayiseemu buyisi nagamba mulabe ayingidde muneeno musajja sebu naye najjayo emmundu owa mu nnyumba najja nemunamugamba ano tiwakolebwawo ttemu omuntu wakugambye ayiseemu maaju nadduka omuvubuka nasooka yekyangirawo neyekyangirawo nono tuli musaa meka saa mukaaga gwakiro gandi eyo mu kitanda ntuuya nyinga ndabira ddala ndi ku ntaana yakufa mwami sozi nasula wansi w'ekitanda ky'omusudani nze bwe nayingirayo saavaayo navaayo nga ndabira ddala ennyumba etangadde obudde bukedde
nabayosa basatu ne bampa chai ne bampa obugaati ne bamutandika kumuza Uganda byabadde bitya nga baseka nga boogera baseka olusera ntandise odduhulira naye nga ebimu kale baboogera baseka basaagasaaga ne bangamba kale singa oli mufu okyali muwala muto biki biki ne ngamba ha no musajja wankwatira akagenda kunsa ate abawala baali bakola ku bbaala baali bamuyita Daphine Daphine nankubisu naŋŋamba aleni webakukwatirako webati ofudde you either ogende mu kitundu ekirala oba ofulume jjukira bali abavubuka baali beeyisanga basudani era nga n'empisa zaabwe beeyisanga basudani nga yinza okutuuka oba n'omukole kino n'abikulaba nwebate ku mpale ng'alina emmundu nga kyokka abannayuganda naye nga bano abantu bano abannayuganda beeyo nkawomungawulala abaluguwala ate kati watuuka eri mubasudani aba bafiti nga mubulungi ate ayiza olusudani amanyi abanene abakola mu gavumenti nako kaali kakola mu UN nga kalina connections nyingi akakasajja nekakuba amasimu gange nenkablokinga esimu yange evugira kumukumu nemakansoke njijjeko omusudani nambuuza wenekwekosulawa nemugamba mbadde nkusaba omperekere namperekera nenyingira ekisaakaati budde naffe akakasajja kali tekamanyi wensulaako akakali kagala okunzita mwana gwe guteyasamuka oyo ne kabangali ya poliisi yajja naye singa bankwata nze singa nafiira mukomera ly abasudani kubanga ebyo tebabyagala baba batuyita bamalaaya naye nayambibwa n'enziruka naye nadduka n'essimu yange n'akasawo mu kiwato ekirungi nti sente ze nalinga nkula nga zimbeera wano ku kiddo ojjukira ebyesudaani obimanyi ababimanyi babimanyi bya kiguli saawa yonna gavuga olina okuba ng'oli redi era bwe nadduka buli kyange nakirina just bino byakozesa bichipusi bye byasigala emabega naye bwe nasula ku olwo olunaku omusajja namperekera paka ku kisakati nannyonnyola abasudaani baawo bwe yabannyonnyola omusajja nambuuza kati ali nazaakoki nemugamba nzira Uganda nemugamba nzira Uganda nenkubira jajja essimu nemugamba jajja nkomawo ne jajja yasanyuka busanyusi nkomawo kirungi nti nali sente zange nzikoze Sudani nazikola nga ninawo obukale nalinawo obukalu bwange nalinawo obukalu bwange obusente nalinawo n'ebisolo byange kubeeta ebisolo byange byebyekatira byebyanyamba paka newendi wano bizinesi kange kentuddemu ntu yo ya Sudani ati nimbi Sudani ninenya baasi nagenda ku baasi naye nga nkimanyi omusajja sawo yonajja ku baasi atunule tunulemu alabe naye nali wampisa baasi yasimbula tewali nsasage yonna nabunzika ndi Kampala nengamba Sudani manyi wewe nensiibula Sudani mu 2 kano kadenis kange nekakuba amasimu ge Uganda nenkakwata nekagamba oli luddawa nazi wobeera nga tuliwo wasenguse nekagana nze naze Uganda nga tekasula kikiriza ngamba okakasa nemugamba naze Uganda abadde oyagala kunzita nekati nno nenkasibako omusango nonteekako fooko ku bulago nengamba nedda yasina bw'abadde busungu ndagirira gyobeera Uganda nze nagamba nemugamba bwetuuke Sudani mweyisanga basudani beera Sudani ononye omukazi omulala nemugamba wafuuka nansolo kale nemugamba bambi ebigambo ebirumya naye nga yambeererawo bambi katira nayenayena nga esina kuddamu ebyo olugendo lwa Sudani nerugga bwetutyo nenkomawo eno nga munaffe yandikayo n'omuzungu we n'omuzungu yamulekawo naddayo ebufalansa efulansi yamuleka n'akaana namufudde sengo maatha bana abaganda bange nange kisaawe namenyeza ku muzungu naye kati nti sikyayagala.
Mikati. Era ali abunakana ke mama itata ke yakawelera. Obeti faransa chafa. Oba chali na chifumbe. Tetuna hamna chobuliza. Nicho nako kya chimani. Nzira Uganda ninga katinyenda kuzira ko ki. Sina yo musajja, sina yo. Baera. Musajja tebwala nga simufuna. Nafuna kisajja. Nekisajja kinafuna kyana. Tuzali mu lufere naye kale. Izana zira ntingi kaza katonda zikiriza. Omusajja oyo yali ali mu nyumba wo naye ngaina nze yasooka kungaya ennaku omukyala ne baawukana. Kumba omukyala oyo yagenda kukola ku kyeyo kya Buwarabu ey'omaanyi. Tebaayawukana wabula baayawukana olw'ensonga nti omukazi agenze ku kyeyo. Omukazi ng'agenda bambi kukolera amanyi agenze kukola. Asike ku bbaawe. Bbaawe nga neyadde nabiibitanze. Nanange ngamba munenga bbaawa mbiibita mbiibita. Wayitawo nno akaseera nga ne bbaawe naye agenda bweru. Yagenda tutandise relationship. Yagenda bbiri abiri mu gumu, bbiri abiri mu ebiri n'akomawo nga tukyayogera bulungi. Musajja bwe yadda nze nali sibangako naye sijja bbali mati nali mmanyi embeera ze nedda. Musajja bwe yakomawo musajja ngamba ayagala kujja waffe ku kyala. Musajja mwanange nange nkalinga omanyi abawala awulidde okukyala nga ndi so excited. Nange nzikiriza kukyala kwa nti wano kati nno wendi obasabira amagezi baganda bange. Ne wali ekinyusa ekyandeese eri Mr. Sozi. Mwami nga ajja ewaffe ajja mu gwokubiri nga 17 2020. Ajja musajja mukulu. Alabika alinga mu 42. Ono ali mu 42. In short ng'akyala ng'ayanjula ng'aleeta n'abasama be e Dubai. Abaali bali wano mu vacation nga bajja. Bapangisa emmotoka enzito zino ez'ebipiira eminene ze neegomba my dream cars. Kale nze saagala buno bumotoka buno buno simanyi buweeshye. Dream yange erimu ziri emmotoka ezirina emipiira emisajja ezo ezo ze bajja nazo nempuyanga. Kale ngera bajjanga abasama amaya abavubuka bambala kale myaka 42 era tobanyo omuvubuka. Nijja singa omaya abavubuka beeyo mu kyeyo baba n'amalala bambi baagala okushowinga apu naye nga nawa nayugana aba abasajja amaana abakikuba naye doesn't matter kayinga ajja ne banni nenange nagamba ti kati munaye kisakaza abe waffe ejja wange yeeriire ku buntu nga tannafa ate nkagobe nakwata omukolo gwange kwegubaagubanga ngukuba wajjajja wange. Basenga bange mbategedde bukulu bonna gye bali, bataata bonna gye bali. Naye omukolo nagukuba basenga ba maama wange kuba ye gwe mmanyi eyankuza. Abaleeta bintu majja gange yeerira. Majja gange agabula bintu ku kyalo baleeta ebintu bambi kale baleeta. Kubanga baleeta ebintu. Baleeta ebisambi by'ente bibiri. Baleeta obusawo bwa sukaali. Kale baleeta omuceere obusawo, baleeta embokisi za sabuuni nga nyingi. Kale baleeta ebintu era ng'okukyala kubeera naye nga kwali kuzitomu. Ne baleeta magomasi naye magomasi gonna nga gwera kukojja. Teri yadde wa kika kyange yafunako nti senga wuno. Ne baleeta amakanzu g'abako gonna nga gwera bukojja. Ebintu byonna bye baleeta bukojja ye yalya. Teri wa kika kyange yalya era nali mutuufu kubanga nze bali sibala. Omwami nga tuyingira bufumbo. Obufumbo bw'omusama, obufumbo bw'omusama. Wanna ebintu bingi mu kisasa byetusomesa wano naye ne tubitwala for granted that you don't think she really exist. Omwana mulenzi oli yali abasajja b'e Dubai.
yali na buli muzungu simwogerako buli kaleera naye era kyeyeba obiwulira buli nze ndikale siri muntu atiitira atiitira mwami oyo bamuyita Henry akolera mu Abu Dhabi. Omwami oyo yalina buli muze omubi ku nsi kuno ogwaba abavubuka be Dubai oba lwaki kale sikubane naye abavubuka be Dubai si be Dubai bukano wabakozesa busabuni bwe bubamalamu amaanyi. Omuntu ayinza okuva eno e Uganda ngaali active mu buliri bulungi ng'omanyi nti musajja wange ali bwati agenda okudda nga banaye yadda buto olusolo nga lunalona lwatoniwa yenayenayena kamaanyi gakendeera. Omuntu ayinza okugamba obeera okozeseza abasajja bangi obeera tokyamutegeera nedda bamikwano nze sibane nnyo omuntu w'abasajja ekyo nkyebaliza Katonda. Obulamu bwange yonna gye nzungidde ne Sudan nabire nebaka n'abasajja aba babiri kiri kijima ekimwambu ate nebaka nakyo emirundi mutene nawangala ne Dennis kati mwolese kale akasajja akampa olubuto lwa nafuna miscarriage mbala nekyo kimwambu jimi ne mbala ne Dennis kati ono aba wakumeka wakuna kale era baba bangi ku mukazi naye okusinziira ku bifo bye badoozi gyotambuliramu tebaba bangi nnyo. Basista bange abali wano mukimanyi ennambo abamu temusobola na kugibala abamu mwabeerabira mu bumpimpi naye omusajja yagenda ekyo mumanyi musajja agumidde omusajja agenda okudda nga musajja talina kyali musajja ngaayinaina talasitinga mu buliri alinga nigamba bagamba abasajja b'eky'e Dubai abasajja b'okukyeya mukozesa busabbuuni nigamba kirabika omusajja ono busabbuuni bwamunona ne nkigumira nigamba ajja kukakinga apo kino nekimba ayinda okulaba omu nitakulangwa mu ssimu ye musajja oli yalina emize banaye nalisobola kuba naye nalisobola kuba naye baganda bange basista obana omusajja nga avuga takisi mu Dubai tolina musajja singa ati nyonoona bufumo bwamu oyo mwana manyi kyayagala naye omusajja wa takisi nalaba buli kimu ekikolwa ekibi osimu y'omwami oyo yalina nutusi z'abawala ezaakula bamalaya gwe basindikira zilocationi nti munayensanga wano abasajja mwemalamu bamuli aba Nigeria olina nkula esimu you didn't pay all my money I want my full money naye abanja sente zaki zakumugabira mubiri naye era neŋŋamba nali nonyamu ki mu ssimu naye era neŋŋamba kale naye era namutegeera nandibadde wagamba ni ku musajja amunaye ali kukyeka nekumeka nekumekumbe naye aleri yeegabangula alinganga oba kiki neŋŋamba kiki kino kyenafumbirwa kati nimala neŋŋamba omwami simunenya manyiga ekisajja gye kagenda alabika kuzisanya abakazi bangi kati yaggwamu ensa takyalina nsa nenkitegeera musajja oli lwaki oba ogula malaaya waki nze niwe nali nsuubira kusanga mu girlfriend omu oba babiri kitegeerekeka ntya munafu era kitegeerekeka munaye munafu ufunayo naye bamalaaya olina kusindikira ne basindika ebifaananyi n'olondaku I want this one olina kuza what is your location n'osindika location ne bakola delivery ayi kale sikwonoona nti munaye oba musajja hatu Henry gy'oli eyo wegabangudde nnyo weemazeemu ensa naye kituufu kiri nti weemazeemu ensa ensawa gyembalamu naye ani mwabasajja omutuuka ekiseera ne mugamba mwensa tebaggwamu naye musajja hatu tokyalina nsa.
Sister agambye nti nkubulire Henry. I love the way Allen janyumyamu story ye. Ali abyogera oba bikunyiza yaba abyogedde. Agambye nti Henry asoose n'agamba nti abasajja be Dubai, we Uganda. Naagamba abasajja be Dubai abavuga special biki. Of course touch generalizing ze ne tubiwuliddeko ebimu ngero owulira nti abaana bakaaba abalenzi. Lwali bwe ngamba abantu mu comment section naye jasanga bangi nga bagamba abalenzi be Dubai balaba edduka. Naye tekitegeeza nti teriiyo balungi, abalungi gye bali. Tetuzze kwogera ku balungi bwe luba olunaku lwabwe tuli boogerako ne tubawa n'ebirabo. Tuzze okwogera ku abo wamma abavumaganyiza ekitiibwa ky'abaana ab'obulenzi. Agambye Henry. Wagwamu ensa. Ate asaba kimu nti gayiwe alandinge ku message. Naye njagala mukuba akafaananyi. Sister ali mu kwogera ku gayo gwayogerako ye gayo yamuweesa ekitiibwa. N'akuŋŋaanya abasama banne ne bajja ne bakola omukolo mu bitiibwa. N'ekimu ku bye yali ayagala y'emmotoka ennene gye baaleetezo ez'emipiira eminene ezo ne zijja nga zijooga. Ne bw'abigattagattamu nanga nti ng'oggyeko kuba nti omusajja yampasa. Naye bwe ngattagatta ebirala ne nsanga conversation ze n'abawala bameka ne bamalaaya nga bamuweereza ab'enjawulo alondeko. Bannange oyo aba akyalina ensa. Gwe waliwo omuntu olwayinza okuweebuka, waliwo ensobi omukyala oba omwami z'ayinza okusanga ku mukyala we. Nanga well kali yakemeddwa ng'omuntu, kyamiseeko ng'omuntu. Naye omusajja n'abuuza mukyala naga mukyala bino tusooke tubize ku bbali. How did you go that low okugenda ku mulenzi oyo, okugenda ku muvubuka oyo? Gwe towulira nti abaana awulira nti omuntu oyo yakwevulunze bagenda kuwanulayo naye waggulu gy'oli. Munnange erimu oyinza okwekangabiriza ng'olina obusongasonga, simanya akalenzi ako mukalaba bwe tuge omanyi waliwo abalenzi n'abakazi nga baakunnyonnyolera nga temukalaba mu busiwuufu obwo. Naako akantu kalinga lumonde omukuumuufu. Kakati lugendo lumonde omukuumuufu fenna tugenda kujja tulye ku lumondewo. Waliwo ggwe by'olaba, waliwo bye tulaba. Abantu abamu balowooza nnyo ku ebyo bye balaba bo nga bo. Mukwano n'abalala bye balaba nabyo erumu bibikola impact. Waliwo omuntu onoogamba ye mwami wange, singa nasanze ng'olina message between like one or two girls nituga wayaluli oli ku Dubai obeera ku ddungu neri kuzoganya noga wayi kaneekolemu omulimu wano ng'omuntu neebeereremu n'ogenderako n'osala ku masavu mu ngeri emu ku muwala omu ku muwala babiri. Naye abawala nsanze bangi n'ogenda n'okutandika okukola conversation ne bamalaaya. Kati bakuba bifaananyi ebyo ku screenshots ezo mu exchanges olusinga ebifaananyi ng'ebyo ne bagenda bakulabisa. Do you really think about that? N'okola conversation n'abawala bakolere devaloyo simusimye. Kati kyuka mwana ondabe. Kati mpereza ngu mama siye wanonga na mukwano ng'owulira ng'omwami ne bw'anaakwetondera nga n'okumusonyiwa owulira wamusonyiye dda naye ng'olinawo omutadde. Weewalanga nnyo omuntu wo okubaako waakuteeka emirundi mingi. Awo omusajja wo waakutadde oba mukazi wo waakutadde okujjawo oteekwa okuba ng'olina okukikolerera nnyo. Naye abasinga obungi balowooza nti kigenda kujja with the word sorry immediately. Sorry, okay, sorry, tuli sorry. Sorry, can I agamba nti with just that word byonna biddemu bibeere ku nnomu. Mukwano, obeera olina by'oyiye nga kikwetaagisa akabanga okuddamu okuzimba. Bwe kuba kuzimba, obeera olina ekimera oba omuti gwe wakula n'ogukaza ne gubeera wali nga kikwetaagisa okutema ettaka oteekemu ebijimusa kati osimbemu omuti ogufukirire ogukoolere olumu gukonye okole prosesi y'emu ogiddemu oba kikwateyo kikwateyo nga kikwatayo mpola olw'engeri omuntu gy'aba yakulabamu. Kyekiringa okusanga omusajja mu ssimu ng'alina conversation between him and a certain kachik ng'ali mugeya mukazi we ng'agalulwano luwuba olunyuma. Mwasesi nedda kakkana. Ne njogera nga bw'obisanga gulula nga tinikyo kyewuunyisa. Lulwano lugenda lwena lumanyuukira mu nnyumba luli wano lutayaya lutayaya luwantama
kati omukwazi naga wait wano wendu goloze ekyo buntu wokisanganga conversation between your man and a certain chick osigala oli chechemu tuone mwami wange bwano bwati bwatuuse naye okusanga conversation yo mwami wone malaya ne malaya waliwo omuntu akola ensobi ayinza okwenda ng'ayenda alinamu kalio bakabananda babatya oba mugezaako okuteka ng'alinamu akafansonyi ne waliwo omuntu agenda omulamba alunga yaggwamu ng'alinga eyavaako Holy Spirit alinga eyavaako conviction eyo that self conviction joga newano esiiseewo wallayi ng'omusajja takyatya ng'omukazi takyatya ebakazi b'osanga ng'ali mu nnyumba mukikomera se mukikomera ne gayi gwayagala mwali mukikomera ate gayo naye ng'alina engeri gy'asala okuva ewuwe n'ayingira omuzigo gw'omuvubuka oba ogw'omusajja ali omulala n'avaayo nga yeesaanya nogamba ni ii ono takyaswala aswaza buswaza n'olumu ng'akiwulira ng'abiwulira mu ŋŋambo nga babyogera naye ng'alina engeri gy'akala n'atandika okugamba nti eyankutandeetera obujulizi noy olinza lwe bali kusanga nolwekyo okuggwamu ensa ekyo wekiri kati bw'otunulira sisita ono machazi baamukolera omukolo nga mulungi bwagattagatta ebivaamu eri abantu abaleero olwaleero abakyali mufumbo nga balina ebintu ebibasibyeyo nga banoonya ne banaabinyonyola waliwo omusajja akukola ebikolobero waliwo omukazi akukola ebikolobero nga ne bw'onootuuza ab'ekika okubanyonyola ng'olina okukolereyo ennyo ekintu ekyo kubanga ekifaananyi kyebaba balina ku muntu kiba kirala kati ng'ogamba ŋŋenda kujjayo nudes nzibateeraawo ŋŋenda kujjayo conversation ne bamalaaya abo nzibateeraawo ng'abamu asalawo n'asirika bemulaba n'osanga omuwala nga anobye mu ddya nga bamubuuza gwange ki ekyakujjaewo akawagga ng'asirise bw'aba abadde alya mu mmonde gwe n'asigala ng'agunywa nga banywerako kyayi alimu omujaaja e abadde ku pizza ng'ayongera kusika pizza ng'atanyega ng'agamba mubawaddemu anti mumwagala teriiyo bakazi balaba noonya kuba tobange teriiya anoonya ti n'agamba mubawaddemu ng'alinga agamba nti mumugezeeko mumufune genda obeereko naye wiiki mufumbireko omwaka muzaalemuko omwana okiwulire nga tayogera ng'agamba kakati n'akona ne bagumusalira olimba bwebanga ddala walinawo ensonga ey'amazima ekunobeza mu ddya lya lutaakome kyogere muwala gwe omanyi waliwo ekikalo ekyekangabiriza nti omukadomi amanyi okuleetayo obuntu ku krisimansi awo mu biseera bya idi mwana gwe kikyotulanga ng'omuwala akonye bw'osanga omusajja omukalukalu ng'agamba wuuyo akibagambe omuwala ng'akyuka n'atunuulira omusajja bw'ati agambye wuuyo abibagambe ng'omusajja alinga akimanyi nti walayo okusinziira ku muwala ono gye yeeyisaamu engeri gye yeeyisaamu tasobola kujooga conversation ga musajja ne malaaya tasobola naye sebo n'akalanga eddebe nga wuuyo bataata wuuyo akibagambe nze mukazi wange mwagala nze mukazi wange njagala tuddeyo ewaka njagala ng'omuwala agamba okufa n'obutanya gwa buli wabeera ng'afunamu olungubangu bwe okubaako statement gy'afulumya ng'agamba bamaama ne bataata nsaba mu nsonyiwe ne sijja kudda mu ddya lya Ssaalongo nti ojjukira nti ono yakufuula Ssaalongo nti nnyo agende amanso obwa Ssaalongo aba akyogera najjukira nti ate abanga atandisa obyogera n'akona kale nno mubaamu olumu mbwaliwo lwe tuyinza okukola ebintu sitaani n'agamba ne bane newankubadde nze nkema abantu naye ono ani yamukema bunga sitaani naye abuuza ku bamalayika baabwe n'agamba abaayi ani yagenda ewakawagga nga tususseeko mbu sikikkiriza nnyo ngeri ya kusaagasaaga naye nga hei kale nno ekintu ekirala kyendabyemu still sisita mu Sudan yafuna omukisa okukolayo akasente abalala bagenze ne banoonya ssente naye n'ebitabakolera ssente ne bazifuna naye nga weebuuza gyerezeraze so kino kyo kyali kirungi nti yasimatukabwawo kakati waliwo ne kino kye mba mugenderera okuva e Uganda n'ogenda e Rwanda okuva e Uganda n'ogenda e Sudani n'ogenda e Kenya e Tanzania e Dubai e Sweden olumukyagala okufaananamukko n'okuva e Kampala n'ogenda mu bizinga ekkoome n'ogenda e Kalangala n'ogenda e Busi yogerayo ekizinga ekirala ky'omanyi Nalumaga
otuukeyo otuukeyo nga abasajja gye bali nga bawerako bainambas abasajja batono naye waliwo areas ezimu nga bwogenda mu bizinga nga ekyalo oba ekitundu kiriko abasajja bibiri nga kiina abawala ataano kati abakazi ne babeera babbula ebitundu bwe bityo ng'oggyeko ekyokumansa endwadde nga sisita kyeyogeddeko nti e Sudan waliyo siriimu nga batumanyi nti ku bizinga wabeerayo siriimu ne bwonoogenda mu zi Dubai engeri community ezo bwe zityo ezirimu abasajja nga bangi abakazi nga batono ojja kusanga omukazi omu ng'ateeka okubeera mu relationship n'abasajja nga 10 to 2 oba onfuna kakati ebimu ku bitera okubeera common mu bulamu obwe butyo ng'oggyeko ekyendwadde n'entalo okulwanagana okukubagana mugende ku bizinga okweroga okwetemula abakazi bakole basindikiza abasajja mwebyo kubanga abakazi baba batono obeera ekyaddondo wane Kampala omukazi n'akuzuba n'owaye nemfaaki n'omwana w'omuntu n'osibamu ebyangwa n'ogenda weeyombekera mukazi goko naye kakati eri ogenda nga kati bwe needuukuza kyolaba nti baba balina okulwana bino ebigambo bya ffenna tugenda kukufiirwa kankutte ngenda kutta ffenna tukufiirwe bibeera nnyo mu areas ezo n'olwekyo ateekateeka okugendayo okugyako ng'olina engeri gy'oteekateeka okwegendereza njala kutegeeza nti emitawaana bino bwe giti jangu gya kujjira mwe mubeera abasajja ababeera violent ng'akimanyi nti gwe akutaddemu obusente bwo obusente bwe obadde mupya ayagalayo abakusookako muba wuya nawe yayagamba nti njagala nze mankisookako nga tebanna bakkutagalamu ayagalayo abanyumya nti yeyakusookako wagenda okutagaliramu bajoni baroja bajoze nga ye byaliddemu abiridde ngaera ayimba twalyako bye twali ebira netulekera abo n'olwekyo emitawaana gino bwe gityo gibeerawo ojja bisanga nnyo ne muzi Bungereza ojja kusanga state ng'erimu bannayuganda abasajja tugeze oba abasajja batono ng'abakazi bajja ne baba bangi nnyo entalotalo bwe zityo bwona osanga community ng'erimu abasajja be bangiko abasajja nga be batono abakazi nga be bangi ez'entalo abakazi be bangi abasajja batono waliwo wojja osanga emigozi oba n'egyo mu community ez'enjawulo mu bitundu byonna olw'okuba oli ajjaga asagala kugendana mu Nigeria nanyagale muna Uganda kati bannayuganda abawala bali ataano abalenzi abali mu area balimu abalenzi 11 ku 11 kuliko 7 bave Kampala nga bafumbo kati ogenda okakananga bino n'olwekyo nyongero balabula abagenda mu mawanga omusisinkana mu community nga muli batono nga temusobola kwemala ne baba basazeewo okugaba buli omu afuneko owuwe nga temusobola kumala njala kutegeeza nti emitawaana bwe giti bw'otegendereza endwadde okutemagana oba okuttiŋŋana bitera okubeeramu ne biwunzika nga biteeka obulamu bw'abangi mu katyabaga relationships ezeziri violent ozeetegulanga abantu bati bafudde si buli gwe batikka okuva ku bizinga gwe batwala okuzika nti baba bafudde endwadde baba waliwo obubenje bwa laavu baagenze ne bakola idi nga Subaru oba na Primo nezigenda zeekuba ziti oba Subaru neegenda egwa mu Sinotruck nezeetomera bubi nnyo ne bagamba nti akabenjedde kabuusa naye ng'ebyabaleese bakazi be babatabudde n'olwekyo entalo ng'ezo ozeegenderezanga tujja kutandikira n'ekitundu ekijja okuba ekyokuna ate era nga kyekisembayo nga tutegeera ekinyusi kya love story eno kubanga ate mulimu omusajja Enjasa Bigu gwe tugenda okusanga amalayo love story eno sisita ono mwebazaako okubeera ng'amanyi kyayagala waatafunira mirembe tabeerawo tayonoona biseera bye waatalina mirembe abamu bangi babeeraawo nga tobikalikuleetinga n'obeeraawo n'obonaabonera mu kintu emyaka 10, 16 ne biwunzika ku 21 ate era ng'ovuddewo nonga kale kati obudde bwange n'amaanyi gange nnyonoonye byaki nsaba mukama akunjagalire ekisa kya mukama waffe Yesu n'okwagala kwai Katonda okusa kimukomi mutukuvu bibe naffe ffenna n'abooluganda bonna emirembe gitaggwaawo amiina.